Olugero olugamba nti togayanga kyezinze lutuukira bulungi ku kapiteeni wa ttiimu y'eggwanga ey'emisinde Moses Kipsiro, gw'oyinza okunyomesa amaaso ng'omusisinkanye so nga bw'otuukako ewuwe oyanaamirira. Ono twamusanze mu makage Bukwo ng'agenda okulambula woteri ye gy'azimbye okuliraana enju ye. Twamweyunzeeko bw'atyo n'atulambuza kisenge ku kisenge nga bw'atunnyonnyola nga bwe yasalawo okukwata omumuli ogw'okukulaakulanya ekitundu kye. Amagezi gano agamba nti gaasooka kumuweebwa omu ku bazungu mikwano gye. There was a white guy who told me there in London there that you can't wait for someone to come from outside to purely for you or to purely in your town. It is you people to start and then people also get attracted and then they come in and they invest. Kipsiro era alowooza nti kino kyakoze mu kitundu gy'azaalibwa kyakusikiriza ba musayi muto bangi okwagala okwenyigira mu muzannyo gw'emisinde. I saw it and I say no. I think this the high chance for me now to at least do something. So also the young ones when they grow, when they see, they say yeah. I think through the legs and some Kipsiro did this. At least yeah, I can now train. So there is a morale that will come out and. Twamubuuzizza ensimbi ze yakasaasaanya mu kuzimba ekizimbe kino n'atayagala kuzaatula wabula n'ategeeza nti ateeseemu nnyingi ate nga kikyamubanja ensimbi nnyingi. I will not mention the figure because if I mention the figure, maybe, you know, yeah, so no, I won't. It still needs a lot of money and I put there some good money. Ebyembi Kipsiro yayabulidde ttiimu y'eggwanga eyeetegekera empaka z'emisinde egigenda okubeera e China oluvannyuma lw'okufuna amasimu agamutiisatiisa. Wabula agamba nti embeera bw'eti tejja kumujja ku mulamwa ogw'okulaakulanya ekitundu kye eky'e Bukwo. Sam Mpoza, NTV Ebuko mu bitundu by'Essebbeyi.